Waddenga bannaggana bakyaganya okutegeeza bannaabwe aba Uganda olunaku lwe banaatuuka mu ggwanga, bo bannayuganda beesozza enkambi ey’ekisulo olunaku lwaleero okwongera amaanyi mu kwetegekera omupiira guno. Uganda yakuttunka ne Ghana ku Sande eno Entebe ku Sports Beach mu mpiira ogusooka ogw’empaka ez’okusunsula mu ttiimu ezineetaba mu mpaka z’amawanga ga Africa ez’omwaka guno. Omupiira gujja kusambibwa ku Ntebe Beach, Ntebe Sports Beach, ku Sande ku ssaawa 10, era nga n’ebintu byonna ebya security bikoleddwako. Enteekateeka zaffe ziri za muggundu nkulaba nti poliisi yaffe ekolera ku mazzi ne poliisi yaffe ekolera ku bukalu yonna tukwataganya omulimu wamu, tubeere nti abantu bonna abanajja okulaba omupiira guno tebatuusibwako bulabe bonna. Uganda nayo yakubisaamu engatta egenda eggana ku nkomerera ssabbiiti ejja. Singa Uganda eyita ku Ghana ate yakubeera n'omukisa okwetaba mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna singa eno egenda mu maaso n'okuwangula empaka za Africa. Empaka z'ensi yonna zaakubeera mu ggwanga lya Portugal ng'omwaka guno gunaatera okuggwako. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.